It is the final channel. Be in the know. Uganda, Uganda, Zabu. Nabajivera muzabu, nabajifuruma iraba wazabu. Waluwa katambi kano, katambula ku social media. Akaba sajawano, awadewe fudekawe jamu Dubai, oba UAE. Okubera nga baba passport zaba na Uganda. Nebazikoze sa emisango gamba ngo kupangisa ebintu kwe gamba nge moto ka pichi pichi. Ah, we batyo nebatabisa sula nebabiba kati gwe kampuni nejange kunonya nti gwe wewole ekintu ekyo. Bakwatiddwa era nga olaba mu katambi awo nga gwe gw'omulimu gwabwe. Amanyiko kuba n'ababbi osobola okuwandiika erinnya n'ogamba ono no mbamanyi. Balabika Uganda obwazubiwe bwagaana ne bagamba katubuteekeko ku intaneti kuno tulinye kanyonyi tulabe engeri gye tuyinza okukwatamu bannayuganda bannaffe abawavudde eno tubakwate lefuti bagamba omuyaye yankutte lefuti wakwata lefuti kitegeeza akuyisizako litalaba oli wajja n'agamba mwana ebyaye byankutte lefuti aba akuyisiza ku litalaba naye kati bano bo obukugu webaddeko babadde baba passport. Bino ndino overstay inze okoze otya jangu tukuyambe tugenda kufunira omulimu naye leta passport yo bajitwala ne bajikolera ke mbikolobero bwetyo polisi weje kunonya gwokwatibwa naye Katonda yabavuddemu engeri nakuzo mubize zibaana no zawadde bayingidde olwana mu olumu naye zibeera nanga ababi babeera myaka ku myaka myezi ku myezi baade bayingidde olwana mu olumu ne bakwatibwa bannayuganda bano. Video wezigamba, simanyi oba nechecho, chiriwo mbu, baba passport, gwewe neya liyabulidua ko passport yongo, libuwe reyo, tunulida wasa java nolabo waliyo yogedeko nabo, wadomu kubo, wali ya kufezeko, omu feresebo, buli nyomu tendera. Bana Uganda baba wano, nibagende South Africa yo, nibafera anti basawo Baganda. Baleta hipusi, baleta bichi. Abasawa abagande yo e South Africa bebayita abasangoma. Sebo muna Uganda avana gamba anze jejanero kuva e Uganda. Obali katwa dawa kubobulango babasawa abaganda agamba jeja kawa kaganda okuva Tanzania ndoze South Africa abuko bagamba jejanero kuva e Uganda zenkulete dobu gaga. Obugaga bukule myokolera munsi iyo. Adobu tuteri obugabe. Wogende lio wogeze kunonya bugagga siku bugaba. Neseo, bana Uganda bazivu nyo avo wano nagende South Africa na haba kuata left. Nagende Dubai na haba kuata left. Eji singo kuweche naku, ndi ate masoka kuata wana Uganda banabwe. Aba babero kumpi. Bebasoko kuata left yao. Kati haba ya yebabu bakwatiddwa ba mafia. Peni wandera ati haba mafia. Na haba mafia bakwatiddwa. Nga bagezaako okubula nkanya ebiwandiiko nga ndoza agamba passport ziliwa naye kuluno babanywedde. Mukweyongera mawulire amalala. Abiri bakwatiddwa olwakapate ke bategese okweyozaako ennaku ng'oluyimba lwange we lugamba njozaako ennaku. Obasooka endukuwe kandukuwe. Oluyimba olwo njozaako ennaku baby saluveti. Bana Uganda engeri gye bajjawo disiko kitegeeza bakyala bano badibulaka bakulira tebakyasobola kuyimirira ku night clubs kubeera nga balina engeri gye beetundamuko ey'enjawulo n'essaawa za kafyu. Kati bayiza kakodyo bapangisa ennyumba ne batekayo akalango nti house party ey'okwekuba emigo emizibu. Hausi pate yoko kuba matoke ne mirao. Olama hausi pate kuba da zimera wezi tiyo. Oro katimoloko dauni. Babe romo, ebifata nyi nkulaze kebi ebibu bano baba kute chireka. Ne wikendo yejini na nama kakalango nga kangamba. Janguko ewafe, ewa chachi ya gundi bajita nieno. Ewa pasta yigeyo. Jangwe kasubi kawala. Muhausi pate eyo kwe kuba bogo ya okwe kubye mira ono kwe kuba matoke. Hii, etano gosanga kwe kuba. Muhosa sule etano cash. O yingra mwingi zichi yumba. Gwe kwa atako kwe kuba.
Wosa sule satu. Obo kubayo babatia. House pateye kawala eyo kwe kubamatoke. Akalago naka ulide. Yabade ya abiri murumu. Noza yo ya abiri murumu. Okito bono getulimu. Tujiri inze. Na yenze si jakubera ho. Jakubera ho baga manti. Polisi yaba kute. Si inza gena mbindu yachi ya yengeli. Na yesevo. Omiaye wagamba kucheta ano. Gosanga gokuba. Onawatu na molu seru. Na yo wani na vieko wuna mikalango notegera. Notegera Uganda senyi gomuka ambwe jajitu usiza. Akalango kalika video ye video ndoza jenasi nzo okulaba mu Uganda gowe nakagala na ye denda wajia kunku atoko sasa nyo obusegu denda akalango sikalina nkaderi itinze kaderi itinze temukansaba bade manji bade dabaga mbago enda ya gala akalango keka wala mkona koka kusindi kire na ye denda sebo kakaderi iti inge katimusimu mutegere mkaderi itinze bekacha Tekali imu na ye video ya biri abiri. Simu ngabana wala ga. Ale wanangambi imu ngabana wala gempuku. Mbabana wala gempuku. Wajizo kwe gama enkuba neta kuba. Wamu koka nata kutuwala. Na ibe bubaba kute abe chideka. Abe chileka boba akwatidwa abeka wala tubalinze nga abiri murumu ne kisingo kwebunyisa kale ndi falamu ne siri fala nyonga bana abantu simu bakola obulango ne poster ne bateka ku social media ndi abantu mujje obviously ne police very no kujja era bobo na abajja ne babakwatirayo mumanya na mwate muli ndongo nyo sizi ne ndongo ezikubaraga endongo eri pastor Bugembe ya gamba lengere mbata kubagwa kalango we katambulira ku social media ne katambula oroza te katuse mu informa oba mu police oba wa kaba katuse kati mutereze mu musobola kuyiya yo code mwe muyinzo okwekweka naye abana bachikubawo yo jangu to subwa pate yo kulage bitone kabejja ko sobola nokutola no lya ngateria kubye ku mukono sasule tano olya uli kitone kyo sanze sasule satu tukulondere mwe bitone bisatu sasula gumu goli wa dachika jangu ade kawala kali akalango kanzi jukiza akalango ko mchibuga bikunku kunyi bichi sembera wado chemajika timu abali ebweru eyo Abu Dhabi bichi Baisha prose yo jemuni mumi singa karango kadu. Ke karango akakula gandhi. Oline wabaku wambi. Woka ulilo manyantuse Kampala. Biku kukunyi munyera sembera wano. Kati nze nagamba. Sija kugeta wali karanga aku. Nze ni kukunyi. Ndi biku. Ndi munyera. Emese. Akaranga aku. Akakula yena. Asana wadi. Ngabu enji sana. Kubana nge mba wama ulide. Mbawa maulide banaye muna nenya kirana maulide ngabawa akalanga ako kanyumira nyo bikonko kunyibiyanje sembera wano wo akakozesa dowozi chi chonache chiri chiba chijia kugwa tweyongereyo nubia niri orufanora mikiwa ini okulage nyumba ye abantu bafuna akasajja kumumiro oba kumutima oba mubulago Ngakari na edubu edene weri tini nilikuwa temputa. Edobo, sedubu. Na yere edubu, nedobo bifana. Kana kuwe edubu diba binyo, ndoza nedobo mu context mwenjo gerira, chite gerikika. Na yere edobo eryo. Akasajia, nebata andiko kuda ku social media, okunafuya Mickey Waini. Ngabaga ama Mickey Waini muimbi ya gwada, tainache ayimba, tainza kuzimba nyumba wetyo, wabula zino sente za struggle. Mboze muku nganyo kuwa Bobi Waini za wabaganda bi. Jukila ne banjo mani ya vayo nala gama kaa genja ulo. Mubutufu ngo gamba banjo mani ya muziki inga ya guvamu. Na yala bika weyavamu muziki nada mu investment sendala. Ochitegera. Kati abana bano babiri bato. Baende Bobi Waini mukulu wabwe na abalage kubo. Ele mitu Bobi Waini biyakula biyawe gome sana watandiko bikola. Waluka video ka Mickey Waini inga akula ganti. Bobi Waini wamujukira keeping up with Bobi Waini. Evi yali kubukede. Bobi Waini inga achari deko Mickey Waini. Enyumba ya Mickey Waini ajizimide emyaka musanvu. Oba munana, oba muenda.
Rakuba mwajira bie joka timu nizo gamba. Struggle ya kabera o emyaka esatu. Mchitegera. Kati waliwe ya gambye nubianili. Intigwe nubianili wabato natulaga nyumba yo. Vamu struggle kuba struggle irabika ya kulaga mayumba. Nubianili na gamba tapangisa angako okuva mu 2008 tapangako mupangisa wa muntu yenna. Chitegeze nyumba alina. Era ye nyumba ye. Wadajiraze obata jiraze. Techina chechigata ku struggle. Techina chechigata ku struggle. Go laba enyumba ya Miki Waini. Katugambo bade mu struggle na yenga tokola. Oliwo kubuka. Wojiraba mwosula. Kale katugambe to laba ya Miki Waini. Wolaba state house. Katigowe niare mu katugambe. Wolaba state house mwosula obosola nokutula ko ku muddo gwayo. Njagala tube muka magezi nga tuogere ebintu ebimu. Sivuma. Ne Justin kubulira ndi tubere mukono obwongo bwoba tokoze okuja keno government yeyo kezenge wa abantu sente na yenze nakuzibwa ngambi bwanti jedi government yeligaba sente wabula government waji demanding ateka opportunities abantu wekolere sente kati gwobera tokoze kobewa NRM mwalaba abantu bebaguze bashibaga katofu rufiga babebe kulu bakusasira baba we motoka. Choka chiamani, ya gamba anti ye chiamani ero si wanue ni are mwabeda kuchalo, nibamu waka gani. Kati ya wonze, ngo muntu abalama angu, ne manya wawe nino kubeda. Ubali lao no manyandi, wameno, bakugula motoka, billions and money. Okay, billions of money. So nizo gamba ankubye mbogo, I don't beat any buffalo. I'm very landy. Siku bambogo. Ne, wala kugula kufa kusaidi eno, bakugula billions of money. Choka uomele eni wakusimba kagaliko na kati shirt. Kati goli na kubawa. Gwengo mugezi. Sige na kubuli na woli na kuba. Ne ye, funa woli na kuba, watajia kurumia mutwe. Kuba kwe wakusimbira kagali, atene wajanga bakuba. Tenichi intamiza wa antunga bakuba bugombe. Oba wakayingira kukuba wee. Ate nze mpo musoro. Naye no musirikala amukuma oba kukuma nze musasula ku musoro gwange. Naye ne munkubira akagombe waliwe yankubidde akagombe jjo ne nkikola bukozi okulemerayo ne ngamba kale kandabe kyagenda okunkola. Tumbuza ani. Naye nabadde ku kitala nga kinkutte nti yimirira. Emmotoka neve mabega ng'eriko ne ba sharpshooter ne nkubira akagombe. Ne mbanika wendi emikono mu bbanga ne mbabuuza ebitala binkutte. Nkole ntya. Ne bakuba obugombe bwabwe paka era we byantadde n'ensimbula. Ne bansongamu nga bampiseeko. Ne bansongamu ndoza bagamba olabika olinamu ku mputtu. Nedda! Nabadde ngoberera mateeka ge mwayisa. Mugamba ekitala we kikuyimiriza yimirira. Nabadde nyimiridde ku kitala. Naye sebo bansonze mu ndowooza awo nakoze omusango kuba saavuddeyo ng'akagombe kakubye ng'ate ebitala binkutte. Naye newe nubianiri enyuma yoba weeri oba teriiwo. Kyemmanyi ne mwana agikulaga tojja sulamu. Ojja sigala osula mu ngala gy'obeera oba mu kalina gy'oli. Ne waba talina, I'm very sure tojja musuza. Miki Waini ya yimba, abamuwagira, abagamba yagwa, baagamba. Kati wachi mfunaka sa jango mwana alaze nyumba ye. Temuja kutumanyira, temugenda kumanyira ansi, buli omunti kati struggle etegeza. Anyway, sigenda kuyomba, ndaye kanja kuyomba. Na ye, wetiwe na imbe nyimba zange ne mugano kumpagira. Sigamba bali ku final channel, final channel mbeba za mumpagira. Wadaba mumba mvuma. Nisimu nange nakuba raga wange. Abantu abamu ne bagaana okumpagira. Na ye, raga we muteka ya wakufa ino chano wangamba za Nero ngawa watabuka ngoo kubaziri embi. Eze nyimba tazi imba 4 years ago. Buliru imba rola ba kufa ino chano nga za Nero alotadeyo. I have over 30 songs. Na ye munai. For some reason ni ensite yanzikiri za angamo yimbi. Paka wenezula nengamba kamba wa maulide. Ate ne banjagalida yo maulide. So sisobola kunda yo mkuyimba. I sing for leisure. Now, what is your hobby? My hobby is singing.
Jovolawa, most of my music is just funny. Yeah, my hobby is singing and football. Katiwe ngatako. Hobby endala sija jiogera. Jivandikira omo jitegede. That is also my hobby. It is the final channel. Be in the know. Kankweka video kan. The way you shake your sofa, I can't tolerate it. Come home, taste my spaghetti. Shalone. Hey. Oyenda kunkalakata boy in a god waleke bazanyemo. Aha. Big up Sanelo. It is your final channel B in the know. Thanks all of you who subscribed already. Keep telling a friend to tell a friend to subscribe, like, comment. Kuchane afene nunje ebela okukuwa maulire. Gonaga fa kumendu woku selebo ya kozechi ya badechi ya lesekachi. Oh yeah, anze baby Ray. Rachel Jethro. Ndi wana Saudi Arabia. Thank you so much. I'm out. Video ko. Sisti mnyangu nyogeda ku Facebook. The final channel is spelled D-A-H gambo final channel muruzungu. Bodo no bango sobolo kumpeleza ka video ko. Nembiranga nsobolo kaple ingano kufaino chano no joininga da faino chano family. Bana inabasabo mwaka gundo okuweze mitwale 10 mfuneka awadi. Na ye awadi elabike jakuwa ya next ya kuwa supidi kwetu tambolide. YouTube enege no verify ingo baba mpa awadi inga. Mutufu elabika ya January oba February. Na ye rejo de chikugana gwe kumpeleza mitwalo 10 wano. So that YouTube webeta andiko kufuna abantu abo kuwa awadi etandikira kunze. Mukama nkusaba omwako ogujja YouTube etandikire kunzo kuwa awadi kuba supidi y'okumunana ndudewo nnyo simanyi ninge alinya taxi ngamba nvamu awo kumunana banaye nvamu wali ku 12 awo si kumunana naye ndudeko nnyo so nkusaba bambi gamba mukwano go gamba bakwano bo mu group nshe yalingirako bakomentinge mfunene ba subscribe ba subscribing bwe ndo nange chintu nchikube mumpagire nga kana kambata mbe blessed mungeri eyo nkujukiza ndi no mudese batugenda kola Happy Faces Give a Smile Project nga tuita wanswa NGO je baita kawechpa na sawe no sinao wa de 10 ninao kirowozo ninao kirowozo era nonya akasente mu angozo nazo manyi nonya akasente mu angozo nazo manyi kuba nache ya mu kuyamba abantu mu December kijja kunuma sija na chogera nino kuyamba abantu mu December mungeri yonna mukama katonda nga gemanyi ga nkwenesigamye inshallah gowe na ampagira nkusaba we nkuita anti nkwatirako kubanga sagala kuswalanga ndide ebigambo byange kuba netegekera na kufuka president mu 2022 mu mukaga we njo kwesimba kuba president kubaka tia Bobi Wine ya jafuga yo chisanja chimu. Echa biri ya biri mugumu. Afuge yo chimu. Chembanyi ajia kuwa anga Mandela jafuga yo chisanja chimu. Aga ambika timuweza nero. Nzao kwa temu. Temu umu. Sao nzengaje biri ya biri. Kwa biri ya biri mugumu hatu gamba. Mission 2021 ya Bobi Wine. Irane mba ne mpisa. Nese simba wo. Kanange Mr. Bobi Wine. 2026 njesosi. Era nsubira ndi abana Uganda bajja kunda bamwe obwesige bagambe omusajja ono. Adeje mwizo okwebuza wachi njagala nyo Bobi Wine. Kama bulire songa lwachi njagala Bobi Wine. Bobi Wine muyimbi. Nange ndi muyimbi ndoza munda bye. Kuba ragolye yalagirwa. Wamune muvuma naye kale ndi muyimbi. Bobi Wine yasoma. Era nga nange gwe nasoma. Wadenze sasoma nyo nga Bobi Wine. Bobi Wine alina enviri. Enviri zo mwe unyachi zanera ayogera nyo ku enviri. Enviri zo zango byake waka. Nga wala wasiri na mugaso. Chukati we nafuno mugaso ne wambita ne wankomya we waka. Hii ni waka mwana afeto yono neka kumau. Kadinange abando yugana mujia kuzikiza mgambe yono Rastamani. Hii Rastamani aze asabia kalumbiri avili mumukaga. Munda viranga dala. Kati muso okumpe ngombo nti Zanero be in the no 2026 Moga mbobo no yanjwe ndeka komera. Anyway I'm out kambeso nyewe kate munna mvuma. I'm out.